Ebere byo kwirinda byonna. Basa za sente na nguzi. Kankwanjulire abagenda okunazaako ennaku y'ebyettaka Dream Estate Developers abeesigika mu bikwatagana n'ensonga z'ebyettaka batunda n'okugula ettaka amayumba era n'obikulaakulanya balina eriri mu byapa n'awayagala eriri mu poloti okuviira ddala ku kakadde kamu emitwalo abiri n'okweyongerayo mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo ate gwe yagala ery'ekyapa baviira ddala ku miliyoni zikumi ettaka lyonna libatunda w'osasulira ekyapa kyo w'okifunira si byakulinda bakafulu nnyo mu by'okusaveyinga ettaka ensonga z'ekyapa ky'okuzigobako zikaluubiriza ne documents zonna ezikwatagana n'ebyettaka jangu mu ba Dream Estate Developers balina ploti mu bifo eby'enjawulo nga kibiribiri mayangayanga Bukerere Kasayi Kabembe ne Nakifuma ate nga ziri kumpi n'ekkubo ate era nga ziriko n'amazzi amasanyu nyalaze gatuuka mudda oli bweru ng'onoonya be weesigisa ssente okukolera ku by'ettaka ebyokuzimbira ejjumba oyagala kugula ploti beebano olina amayumba go ng'onoonya basobola okugakuddukanyiza mu ngeri y'okukuŋŋaanya ssente z'obupangisa bano beesigika ba Dream Estate Developers olina ettaka ly'oyagala okwerula ba Estate Developers zitulakita baziina mulina engeri gye mulemeddwa okukkaanya mu nsonga z'ebyettaka basange Bukerere Katale oba bakubiri ku ssimu 0758 9 0758 9 5 3 4 4 5 3 4 4 email info@dreamestatedevelopers.com ebikwatagana byonna n'ebyettaka fe twasalawo ne tubiyesiza Dream Estate Developers kubanga beesigika ate bye bakola babitegeera Dream Estate Developers expect